Oluvannyuma lw'eggye lya UPDF okusesebbula abajambula ba ADF okubajja mu luwonvu lwa Mwalika mu bukiikakkono bwa Kivu mu mwaka ogwa 2023 badduka ne beekukuma mu bitundu omuli Erengeti, Kamanda Road okutuuka Mambasa. Amagye ga UPDF ne FARDC kuva e Congo gazze galinnya obufu abayeekera ba ADF mu bitundu ebya Tingwe ze kilomita 16 okuva Erengeti mu ssaza lya Ituri. Tuyise mu bingi naye tutukidde kati nga tuli mu gye sector 4 eri mu bitundu ebya Erengeti, Komanda ne Mambasa gye twayita Mambasa Triangle. Wetwogerera ng'ekibinja ekyokusatu ekyoku nsozi kigudde mu buufu bw'abajambula ba ADF era kamanda waabwe amanyiddwa nga Baghdad talutonze. Jegaffe ag'omukago gakubaganye n'abatujju bano aba Kamanda Baghdad. Kamanda Baghdad y'omu ku bakamanda ab'omutawaana abadde batawaana abantu ku luguudo olwo, so okuggibwawo kwe olunaku lw'eggulo kijja kutuyamba nnyo okulaba nga tumalamu abalwanyi be amaanyi ali n'abantu okufuna mu mirembe ku luguudo olwo oluva Erengeti paka Kamanda. Bwe twamukubye ekibinja kyaffe kyamukubye kyekyokusatu ekya Third Mountain Battalion ekyakolebwamu squad tuyita mobile squad. Ezo mobile squads ezo ennyangwe ennyo ezitambula buli wamu essaawa yonna. Kamanda wa ADF omugenzi kati Baghdad azze aliisa abakongo kakanja era ng'azze yeewala amagye ga UPDF ne FARDC okutuuka olunaku olwajjo. Yakubye Baghdad era netumuggyako emmundu ey'SMG, netumuggyako amasasi 3 netumuggyako radio gy'abadde akozesa okuwuliziganya ne magazines 2 z'abadde nazo n'ebintu ebirala bye bakozesa. Naye amagye squad eyo ekyeyongera okunoonya abalala, tusuubira nti bangi bafunye obuvune mu kulwanagana okwo ne badduka mu nsiko eyo. Twagala tulabe either tufune emirambo gyabwe oba tubafune n'ebiwundu byabwe tube nga tubaleeta. Kitegeeza tuba tubafunye bayinza otuwa amawulire mangi agakwata kabinja ako tube nga tukamalamu. Oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Baghdad asangiddwa n'emmundu ey'ekika kya SMG, amasasi 3 mulimu, grenade ne radio call ey'amagye.